See what I, my narrative. I'm saying part payment for land compensation for plot that, block that in Guraya, Toro district. Okwemulugunya okungi ennyo kwe kutuleetedde okugenda okulumba okugenda mu kitongole ekyo ekivunaanyizibwa ku kulabirira ettaka lya gavumenti kye tuyita Uganda Land Commission. Twagala okumanya omuntu abanja atya myaka 30 abanja, ate ono azze yakalitunda mu myaka 2 ye n'asasulwa, kijja kitya? Olina kumanya ani? Lwaki olina kumanya muntu ng'ate otunda ttaka lye? Gye bali yawaayo ettaka lye, tewali kitambula mpaka bano bayita ba broker abajja ne bagamba nti ffe tumanyi okubitambuza kubanga eri tumanyi nnyo bulungi, kaakati tufuule partner, tuwandiike, tukole akawunti, nga akawunti sente kwe zirigenda tugisayiningako abantu basatu oba bana. Gavumenti efulumya sente negula ettaka, negula empewo nga terina ttaka, naye nga ebiwandiiko byonna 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 bituufu, fayiro weeziri, naye nga ettaka terikola ki, teririiyo gye wandiise emizimu gy'ettaka. Twewadde, twagala twewadde emyezi 2. Oluvannyuma lw'emyezi 2 tunaaba tulina ekyetufunye ekitugamba oba tweyongereyo mu maaso oba tukomaawo.